Mukama atwala Empaka za amaato eza Buganda Royal Regatta zezimu ku mpaka eziri ku kalenda y'ebyemizannyo ey'Obwakabaka ey'omwaka guno era ez'omwetooloolo ogusooka zibaddeyo olwaleero ku Bunjakko Beach e Mawokota. Omutaka Gabungo w'Emmamba mu Biruziikwa yaguddewo empaka zino ezeetabiddwamu ttiimu okuva mu masaza 11 ng'ate Minisita w'ettaka n'ebizimbe Oweekitiibwa Daudi Mpanga yabadde omugenyi omukulu. Oweekitiibwa Mpanga yeebazizza abantu bonna abavuganyizza mu mpaka zino olw'okujjumbira omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka. Mu mpaka tuba twagala tuggyeyo ebitone by'abantu. Abantu Ssaabasajja ayagala tubeere ng'amaanyi gaffe n'ebitone byaffe tubikozesa mu ngeri etuyamba okwezimba n'okuzimba eggwanga. Atazze Bunjakko olunaku olwaleero asubiddwa ekintu kinene nnyo kubanga mu mwaka guno tufunye amaato gano, bwe tuva wano tugendagenda e Nakiwoko, bwe tunaava e Nakiwoko ate tugende e Busaabala. N'olwekyo atasobodde kujja Bunjakko olwaleero tulinayo emirundi emirala ebiri bajje tusobole okukola omulimu guno. Empaka zino zigenze okukomekkerezebwa nga ttiimu y'essaza Kkooki ezivugidde eddakiika 3 n'akatikitiki kamu era ewereddwa kavuwo ensimbi olw'obuwanguzi buno. Awaddako tugenda Nakiwogo. Nakiwogo tugendagendayo mu mwezi gw'omukaaga nga 3. Tugenda kubeera Nakiwogo, then tuveewo tugende e Busaabala ku Life Beach nga 24. Eyo tusuubira Ssaabasajja okuba yajja kubeerawo. Kakati wano leero tulonzeemu abasinze abasoose omwenda. Ogwo omwenda gugenda kugenda ku semifinal egenda okubeera e Nakiwogo. Nawo tuggyewo abantu mwenda abagenda okugenda ku finals gabeera amasaza 18. Ttiimu y'essaza Ssingo yemalidde mu kifo ekyokubiri mu mpaka ez'omwaka guno. Buvuma emalidde mu kifo kya 3 n'amalala ne gagoberera.